Ebyanga bitwa musumba wesaza leho ima Bishop Vincent Kilaba asimya Brothers of Christian Instruction olokwe wayo kwenyigira mukwangula abana begwanga okwogera bina abadde okusomera St. Edward Bukuminga watongoze ekifo wagenda okujanjabirwa abayizi kyeyite sick bank ebikozesebwa ebirimu byaweereddwayo abasomerako mu ssomero lino. Paul share the mission of nurturing our young people and bringing out the best in them. Omukolo guno gutandise n'ekitamiro kya misa ombako omukyalo wa disitulikiti eka 10 Robina Nabbanja asaba abayizi okweyambisa obudde bwe balina okuteekateeka ebiseera byabwe eby'omu maaso. Akulya essomo lino Brother John Fisher njogerere ye amyentu wadde nga bakolera mu kusoomooza watuka baakufuba okulaba nga babangula abayizi mu ddiini empisa n'amagezi eby'ensibo. We shall not accept to be intimidated by the challenges that we face.